Shadir Musa Bwogi yomu kubazanyi bebikonde abasoba makumi ya satu abagendo kubera munsike nga kumi na mukaga omwezi guno mululwana olugendo okutegekebwa ennansana ono agenda kutunka ne munansi wa Kenya Daniel Orech mu buzito obwakire 7.5 oba buyite middleweight. Shadir Musa Bwogi nga yaliko captain wa timu yegwanga eyebikonde ya Bombers ngera yakikirirako Uganda mu mpaka eza Olympics agamba oluwana luno lwagenda okusemba y'omwaka guno. Guno omwaka professional wise nzanye nnyo ndoza nzanye fight nyingi bano ba boxer balamba sinzo zanya fight nyingi nze bwensubira guno omwaka nzanye nnyo era kyovola nali nawo mulamu omubiri gusoke gu resettinge so that netegekera comeback ya manyi next year naye okubanga nafunye okusisimuka okwamanyi nti nga bangamba bye tugenda ko bya kuzanya kuyamba ghetto nensobola okujja oluwano olunaku lugenda kubeera wakati wa Grace batamye Gologosa nga tunkane Kawagga Bamweyana sina mulimu mulala gwe mmanyi mu mutwe by down era Kawagga oba osuubira nti gwegenda olwana naye ayina omulimu gwa nze mmanyi kubagana ngenda kukubagana nibye batakukubangako kyemmanyi ekya kukubagana. Gologosa agamba oluwana luno lutegekedwa n'ekigendererwa eky'okufuna ensimbi okutumbula embeera ez'abaana abasangibwa mu ghetto ez'ennansana. Twabikoye twalabye nga byonna bizibu kati katuzanye bye tumanyi nze ndi professional boxer era mbayita mujje mutuwagire mujje mukwatire ku baana abaana kyemugamba omuna atuyamba mwe temugenda afunamu era Uganda feba mu. Abalala abagenda okubeera mu nsiike kuliko Isaac Masembe agenda okutunka ne John Katongole, Jo Vegas Rubega, agenda okuzanya Iman Daud okuva Tanzania. Wewao, otukoze bulungi okwekumira ku Terefayina nola wa Ageesigika, njagala kuza ewa Stella, nanda ula sendagire, nemire nambola nyirutalo okufundikira ekiro kya leero. Nze kanakulya, Rajabu Bogere, obulamu obulamu bwe nkwagaliza awangale sebufu bwango. Bwebale nyo, mwanda vya mizanyo, Rajabu kanakulia Bwogere, kututu sake bifunde monsike, yeye vya mizanyo, ila ngabli jo, bifundiki dage, sigika, gechile choluna kuruwa lero. Tukweba zanyo, webali kutambula na feo, kuvaje tutandikida, no kutuka wanawetu unzikiri dea.